osanga nali mukyamu. Buli kiseera nakunyigiranga. Ewataali nsonga bukyayi bwe nakulembeza ndi mutabani atakuwuliriza. Oba osanga nfuuse omusajja kati nsobola okutegeera. Essomero lyo tewalimanya. Maama ye yatobanga mu kiseera we twakwetaagira ensi we yakutwalira. Tetwamanya kigendererwa, twali bato. Maama ye yakunnyonnyola. Kitammwe wattima obusungu, olufe empi ne tufuna. Ebyaddala nali nakunyigira. Emmere tetwakyusanga, engatto empya simanyi sijjukira wabula. Nnyumba yaffe temwawulira ddoboozi lya musajja. Joshua mulirwana kulikayo taata olwo mu kiro mmire. Maama amubuuza, ewaffe taata tatwagala? Maziga ga maama olwo nga omusubbaawa guzikira, mu nnaku ennyingi nga tetukujjukira. Ebyaddala nali nakunyigira. Ffe eno emitima gyatuluma. Nakyemalira ki oyo aleka amabujje agatasobola kwesaggulira? Erinnya lyo twalisigaza munnaaye. Nayiga okuwandiika, ekyomusanvu saakisukka. Mirenga yalwala, mama nga yabikka. Nalina okukoma okusobola okuyamba abalala. Omukwano nagusubwa nga nze ataafuna ku bibatu bya musajja taata. Ebyaddala nali nakunyigira. Kisitamanyi oba gwe watumisinganga. Eno akaseera kaayita, Miriyana yakwerabira. Taata twamuta, wamutamya abasajja kamaama ekirooto kya bunaani, mwebamu ntiisa gye watukuba. Kyesimanyi lwaki wasalawo okulonda obeere n'abo be baba bakufuna. Naffe twali baana mugaati. Kugulaba nga nkuze, lumonde ye yali antuuse. Anti maama kemukirabe oyo kitammwe. Ebyaddala nali nakunyigira.